Esawa ziri mukaga ezo mutuntu musibye mutyanno bannaffe abatuuliriza ano ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda okuva ano ku CBS FM Bulange Mengo ng'omusominze wa mala Baluna ba. Okutandikira wano mu Kyaddondo obubaka bukyayikanga mazzi okuyoza yoza Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri okutuuka ku matikkira ge ag'omulundi guno. Olukiiko olufuzi olwa leediyo ya Kabaka Kyabasa Fama mujugumiza ggwanga okuyita mwakulira olukiiko olwa boodi omukungu Matthias Katamba luweereza obubaka obuyozaayoza omutanda okutuuka ku matikkira ga luno era Bugamba bwe buti. Akakiiko akafuzi aka laadiyo ya Buganda Kyabasa Fama kakuyozaayoza Ayi Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka ku myaka 28 ng'otudde ku Nnamulondo ey'abajjajjaabo olamula Obuganda yogaayoga nnyo Ssaabasajja. Twenyumiriza nnyo mu bukulembeze bwo Ayi Beene obujjudde amagezi obuyiiya okutetenkanya n'obwesimbu obumalirivu n'okufaayo n'okulumirirwa abantu bo. Tukwebaza nnyo n'okukweyanza Ayi Beene olw'enkulaakulana ey'omuggundu eganyudde nnyo abantu ba Buganda etuukiddwako mu bukulembeze bwo. Laadiyo Kyabasa lyerimu ku matafaali ag'enkulaakulana amangi ag'omuggundu agateereddwawo ku mulembe gwo era agavuddemu ebibala enfaafa ebikyusizza embeera n'obulamu bw'abantu okwetooloola ensi yonna. Magulu Nyondo, tukweyanza kensusa olw'okuteesa obulungi n'otandikawo laadiyo yo eno Kyabasa ensajja efuuse nnamuziga ow'enkulaakulana wamu n'okutuwa omukisa okugirungamya okugitwala mu maaso. Kyasanyu nnyo okulaba ng'eno Obuganda bujaguza okutuuka ku matikkira ag'omulundi ogwa 28 ate nga laadiyo yo eno Kyabasa Fama naye ejaguza emyaka 25 ng'eweereza Obuganda. Tukuyozaayoza nnyo era ne twozaayoza ne bannannyini migabo mu Kyabasa abakulemberwamu gavumenti yo Ssaabasajja abawuliriza ba CBS wamu n'abo abalangira ku CBS abaweereza aba CBS mikwano gya CBS wamu n'Obuganda bwonna olw'okutuuka ku matikkira go Beene ag'omulundi guno ogwa 28. Tusaba Katonda ayongere Ssaabasajja amagezi n'obulamu obulungi okumusobozesa okugenda mu maaso ng'alamula Obuganda n'obuwanguzi emyaka mingi ddala. Wangala nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka n'ateekako omukono omukungu Matthias Katamba ssentebe wa boodi ya leediyo ya Kabaka Kyabasa. Mu ngeri y'emu ne ssentebe wa boodi eya CBS Pewosa ow'ekitiibwa Haji Kaddu Kiweru naye aweereza obubaka obuyozaayoza omutanda okutuuka ku matikkira g'omulundi guno. Obubaka buno bugamba nti Ayi Ssaabasajja Kabaka nze musajjawo Haji Kaddu Kiweru nkuyozaayoza nnyo era nga ntuusa okuyozaayoza kwange wamu n'okwa boodi ya Pewosa NGO abakozi baayo wamu ne banna Pewosa gy'oli olwa Katonda okukusobozesa okumalako emyaka 28 ng'otudde ku Nnamulondo ey'abajjajjaabo olamula Obuganda mu ngeri eyeesiimisa. Ayi Beene nnyongera okukwebaza ennyo olw'okwolesebwa kwo n'otulambika okussaawo Kyabasa Fama laadiyo yo. Ate n'otakomaawo n'ossaawo n'enkola ey'obwegassi n'okukolera awamu mu by'ensimbi ng'oyita mu nkola ya nnyamba nkuyambe eya Pewosa gye wasiima nkwanaganye ku lwa boodi yo eya CBS FM. Ayi Ssaabasajja enkola yo eno eya CBS Pewosa ezizzaawo obwesigwa okuyambagana wamu n'omumu mu bantu bo yonna gyetuuse era nkuloopera nti Obuganda bwonna bugirindiridde n'amaddu mangi yonna gyetannatuuka era eyo gyetuuse etuukiriza ekiruubirirwa kyo eky'okukyusa ebyenfuna n'embeera z'abantu bo Ayi Beene nga bayita mu bwegassi. Yogaayoga nnyo nnyini ddala Ayi Beene nze musajja ow'ekitiibwa Dr. Haji Kaddu Kiweru ssentebe owa boodi ya CBS Pewosa NGO. Mu ssaza Buddu abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ggombolola y'e Bukango mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bakoze ekijjukizo eky'emikolo egy'okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka egy'emyaka 28 ng'ali ku Nnamulondo ey'abajjajjaabe alamula Obuganda. Ssaabasajja Kabaka yasiimye emikolo gya luno egy'amatikkira gibeere mu lubiri lwe olw'enkoni mu ssaza lye Buddu mu nkola eya ssaayansi olw'ekirwadde lumiima mawuggwe. Bannabukange Bukomansimbi nga bakulembeddwamu omutongole w'ekyalo Bukango wamu n'amyuka nnyini ntebe ow'eggombolola
Robert Chiganda naba chise kugombolole yo omu nabalala bakoze olutindo lugatte gombolole yo kugombolaye kitanda ngogumu ku mikolo ejo kujukira Jyamatikila ga bene. Bano bategeezezza nti tebayinza kwerabira ddaamu eyabaweebwa Ssekabaka Sir Edward Walugembe Luwangula Muteesa owookubiri nga ddaamu eyo eyambye ebyalo ebisukka mu kkumi ng'olutindo lwe bakoze lwe lubadde lulemesa abamu okufuna amazzi olw'okutya okusala olutindo luno era kye bavudde basalawo balukole mu nkola eya bulungi bwansi. Nze Kaboggoza Musoke Charles omutongole w'e Bukango twagadde naffe tubeeko kye tukola nga tutinda akatindo akali ku damu eyatuweebwa Ssekabaka Kabaka Muteesa owookubiri mu myaka gy'ataano n'agiwa bajjajjaffe bakaawonawo nga basiima olw'omulimu gwe baakola mu kulwana Ssematalo owookubiri. Era olwaleero tuli wano nga tukola omulimu ogwo nga tugaawulwa akatindo ako kagatta Amagomboola, Kitanda ne Bukango era nga abantu bangi bazze ngate basanyufu olw'okulaba nga nanyini mu mwali era ng'akyali mulamu. Naffe ntugamba nti olw'okuba terusobola genda nkoni twagala okujaguza kwonna tukukolere wane waffe ku ddaamu e Bukango. Abakulembeze b'eggombolola y'e Bukango mu gavumenti eya wakati beeyanzizza nnyini mu Ssaabasajja Kabaka olw'enkulaakulana etuukiddwako n'okubakkiriza okusenga ku ttaka lye wamu n'enkolagana ennungi gavumenti y'e Mmengo gy'erina n'obukulembeze bwa gavumenti ez'ebitundu bwe batyo ne basaba Katonda amuwangaaze emyaka bufukunya ayongere okukulaakulanya Obuganda. Nze Kiganda Robert Kimbowa, kansala omukago w'ekitemi, amyuka ssentebe w'eggombolola y'e Bukango. Njozaayoza nnyinimu Jyamatikila ag'emirundi 2 8. Tusiima nnyo baffe. Amannya nze Kirabira John Baptist, kansala Bukango, neeyanza Ssaabasajja Kabaka olw'otuwa ddaamu eno kuba Bukango ekizibu kyayo kya bajjajjaffe baatugamba kikyali ekizibu ky'amazzi. Ssebo baffe tukweyanziza nnyo, tukweyanzege olw'emyaka 2 8 gy'otuuseeko. Amannya omulagira Nakibinge Vianney Lwotowone, kiyamani w'ekyalo Bukango, nebaza baffe Ssaabasajja Kabaka olw'enkolagana ennungi gy'alina wakati we gavumenti y'e Mmengo ne gavumenti ya wakati. Wangala Aibene. Musaza Butambala, abantu ba Ssaabasajja Kabaka musaza eryo Butambala nabo bakoze bulungi bwansi okwetooloola essaza eryo ng'akabonerako okukuza Jyamatikila ga Kabaka ag'emyaka 2 8. Bano bakulembeddwamu omwami w'essaza Katambala Jimagala Sulaimani ne bakola bulungi bwansi ku ggombola zonna 5 ezikola essaza lino okuli Musaale Budde, Ssaabagabo Kibibi, Mumyuka Kalamba, Ssaabawaali Bulo, ssaako Ssaabaddungando era bakoze emirimu omubadde okusaawa okuyoola kasasiro okugogola emyala, okusimba emiti, okusimba ebitooke ku makubo, okwaniriza omutanda n'ebirala. Katambala Magala Sulaimani yasabye abantu ba bulijjo okukuumanga obuyonjo oba bukoleddwa mu nkola eno eya bulungi bwansi era agambye nti mu myaka 2 8 egy'omutanda wabaddewo okugenda mu maaso mu ssaza Butambala mu nkola ey'emirimu. Ng'essaawa eno twegase wamu n'Obuganda bwonna mu kubeera nga tukola bulungi bwansi nga bwe twalambikiddwa Katikkiro wa Buganda. Lunaku lwaleero lwaweereddwayo okubeera nga lukolebwako bulungi bwansi mu Buganda wonna. Kati nno naffe ng'abantu ba Kabaka ab'e Butambala twenyigidde mu nteekateeka eyo. Njagala okwebaza Bannabutambala abasobodde okuvaayo ne twenyigira mundi wakati mu mbeera mwe tuli tubeera nga guno omulimu gutuukirizibwa. Mulimu guno gutambudde bulungi kubanga Amagombola gonna 5 ge tuyina mu ssaza ly'e Butambala gaakedde ku bulungi bwansi. Mbasebo ne bannyabo munzikirize ku lwa Butambala ntuuse eddoboozi lyange okwozaayoza omutanda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okutuuka ku myaka gino 2 8 ng'atudde ku Nnamulondo. Abaami b'eggombolola abakulembeddwamu Musaale Budde Hajjati Jali Yaseeguya bayozaayozezza nnyo nnanyini nsi eno olw'okutuuka ku Matikkira gano ne beeyama okwongera okutwala bulungi bwansi mu maaso. Ni musanyufu nnyo okulaba nga tutuuse ku lunaku luno olutukoleddeko bulungi bwansi nga twetegekera Jyamatikila ga Bene aga 2 8. Olwaleero tukoze bulungi bwansi wano ku ggombolola nga tetwetabiddwamu bantu bangi olw'ekirwadde kino kirumiima mawuggwe naye abantu baffe bonna bonna bali eri buli omu akoledde awawe okulaba nga atuukiriza akalombolombo ka bulungi bwansi. Bulungi bwansi tusobodde okulongoosa, tusimbye emiti, tusimbye emituba, tuyoolosoose ttawuni yaffe.
Musaza Kyaddondo abantu basaabasajja Kabaka mu ggombolola ya Mutuba esatu Makindye Kibuga nabo bakeeredde mu Bulungi Bwansi mu kwetegekera olunaku lw'amatikkira ga Bana agagenda okukwatirwa e Buddu. Atwala ggombolola Mutuba esatu Makindye Haji Musa Musokese Mambo akulembeddemu abatongole wamu n'abavubuka mu kukola Bulungi Bwansi okwetooloola embuga n'asaba enkola ya Bulungi Bwansi esomesebwa abaana abato. Kyo omulamu ogwatulondeddwa Ssaabasajja gwe yasiimye omwaka guno gubeere obuwangwa n'ennono y'entabiro y'enkulaakulana. Ekyo nno kikulu nnyo. Nze ng'ate ssentebe w'abaami b'eggombolola za Kyaddondo zonna awamu ne Buganda yonna abannaffe gye tuli mu kaseera kano ak'omuggalo akalimu ekirwadde kino ekya COVID-19 lumiima mawuggwe, tugezezzaako nnyo, tukubiriza abantu bagebereza nnyo okukwata amateeka g'ebyobuyonjo nga minisitule y'ebyobulamu bwegamba. Era mu ngeri emu olw'okuba abaana baffe bano bali waka mu kaseera kano, tubasaba abazadde tusomese abaana obukulu obuli mu Bulungi Bwansi. Bulungi Bwansi nsonga nnene etandikira mu nnyumba mwennyini. Mwe tusobola okutegereza abaana omuntu okubeera omuyonjo, mwe tusobola okubeereza abaana omuntu okubeera omugabi, mwe tusobola okubeereza abaana okubeera okuyunga Oluganda, mwe tusobola okumanya abaana ebika byabwe. Omukubiriza w'olukiiko lw'Amakindya Bani Council Charles Lubalwanga asinzidde mu Bulungi Bwansi ono n'asaba abavubuka okwetooloola Obwakabaka okunywerera ku nsonga y'ettaka n'obutaterebulwa bannakigwanyizi. Buvunaanyizibwa bwaffe ngaffe abavubuka, buvunaanyizibwa bwaffe ngaffe abaana abazzukulu abakola Obuganda obw'awamu okubanga twenyigira mu nsonga zonna ezikwata ku Buganda. Nonno sisobola kuvaano nga soogedde ku mbeera gye tulaba buli kaseera, kubanga oli wabanga ajogerako nga teva mu ddiiro kiba wabeerawo ekigenderere. Naye tugamba aboogera ku Milo Land ogenda onookinoonyereza Buganda kye balina nga ekikola ekimu ekikola ku nnono zaffe gyettaka. Tetugenda kubanga tusirise tutule butuuzi abavubuka kitukwatako tuli ba stakeholders ku ttaka ku Milo Land, kubanga okinoonyereza buli region eyina ekyobugagga kyayo. Kati mu Buganda ffe kye tulina gyettaka. Mu ngeri y'emu bakansala ab'enjawulo mu Makindya Bani Council bayozaayozezza omutanda olw'okutuuka ku Matikkira ne basuubiza okumugondera mu buli kimu. Erinnya Josephine Nassaz Mulamata oba avunaanyizibwa ku byenjigiriza, ebyobulamu, social services ne environment, nange ennyongerako ku ddoboozi lye limu nga tuyozaayoza baffe okutuuka ku Matikkira ge agabiri mu omwenda ng'atudde ku Nnamulondo. Tuli wamu ng'abaana bannambi era ky'ovalaba leero tukomyewo ewaka naffe twetabe mu nteekateeka ez'okwetegekera Amatikkira. N'abantu Ssaabasajja Kabaka abalala okwetooloola essaza Kyaddondo bakoze Bulungi Bwansi mu bitundu eby'enjawulo n'omulanga eri abantu ba Bene okusimba emiti okuzzaawo obutonde bw'ensi. Omusasi waffe omulongo Jennifer Nakato katuwe ebikirawo. Ng'ebula sawa busawa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri okulabikako eri Obuganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza Kyaddondo bakedde kukola Bulungi Bwansi, bano nga bakulembeddwamu omwami wa Kabaka atwala essaza eryo Kaggo Agnes Nakibirige Ssempa. Wakati mu kukola Bulungi Bwansi, Kaggo asabye abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza lino lyonna nti ekintu kino ekya Bulungi Bwansi kibeere kikola kya lubeerera buli we babeera, baleme okumukomya olunaku olwaleero. Olunaku lwaleero tuli mu Bulungi Bwansi wano ku mbuga ya Ssaabasajja Kabaka Kyaddondo mu Kasangati nga tukoze Bulungi Bwansi olw'okusookera ddala olw'okujjukira Amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi ogwa 28 era agagenda okukulizibwa mu ssaza lye ery'e Buddu mu lubiri lwe olw'enkoni. Abantu bajjumbidde nnyo era babaddewo kyewuunyisa. Titwakunga abantu 20 bokka naye bambi babaddewo era bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo. Tusimbye n'emiti kubanga kitukakatako okuzzaawo obutonde bw'ensi. Nze nsimbye omuti ogw'ekijjukizo gwe tunajjukirirangako Amatikkira gano ag'omulundi ogwa 28 era agakwatibwa mu kiseera kino ekya lumiima mawuggwe COVID-19 mu mwaka guno ogwa 2021. Tunakijjukiranga era tunagulamba tunagulabirira okulaba nga gukula bulungi okusobola okubanga ekyo kijjukizo kye tulinyumizaako abaana n'abazzukulu era n'abaliddawo basange ekijjukizo ekyo. Tuyozaayoza nnyo Ssaabasajja Kabaka
empologoma ya Buganda tukuyoza yoza ayi Ssaabasajja okutuuka ku Matikkira gano era tusaba Katonda ogeyagalire mu nnyo owulire eddembe ng'oli mu ssaza lye ery'e Buddu abantu mwenna mwenna abantu ba Ssaabasajja okuva mu Kyaddondo muno basaba ne bannyabo mwenna okusookera ddala mbasaba bulijjo mubeerenga muyonja ebitundu byaffe abantu abamasamasa kasasiro mu nguudo mu maka g'abantu ku mbalaza z'abantu mubenga mufuga kasasiro era nga mwawula avunda natavunda era ng'oyo mumuteeka mu bifo asaanidde okubeera kulwaki nana mu 8 katunyeze 8 CBS radio y'obujajja na Kato Jennifer ku kitebe ekyessaza Kyaddondo Musaza Kyaggwe bannakyaggwe nabo bakedde mu Bulungi Bwansi mu kwetegekera okukuza Amatikkira g'empologoma agagenda okubeera enkoni mu Buddu omusasi wa Feprosi Nalugo y'omu kubakoze Bulungi Bwansi Emikolo emikulu ejja Bulungi Bwansi mu Kyaggwe gibadde ku mbuga enkulu mu Gulwe Mukono nga kwetabiddwamu abantu abasamusamu olw'okwerinda ekirwadde ekirumima mawuggwe nga bannakyaggwe bakulembeddwamu omwami w'essaza Ssekiboobo Elijah Boogere nga batandise na kuyonja ne bazzaako okusimba emiti ababaka ba palamenti abava mu ssaza lino ery'Kyaggwe nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Dr. Lulume Bayiga nga ye waabuyikwe South era nga neyali ssentebe wa Kabondo kababaka abava mu Buganda Johnson Myanja Ssenyonga nabo beetabye ku mikolo guno omwami w'essaza Ssekiboobo Elijah Boogere atendereza enkola ya Bulungi Bwansi omulembe guno omutebi gyagambye nti eyambye abantu ba Bene okwekuuma nga bayonjo era n'akubiriza bannakyaggwe bonna bulijjo okwekuumira mu mbeera eno ey'okweyonja ssaako ebitundu byonna ebibeetoolodde amazima wabaddewo okugenda mu maaso Bulungi Bwansi mugazi nnyo abantu bajjumbidde nnyo okuyonja amaka gaabwe Bulungi Bwansi gyatandikira okwongera okulima enguudo mwe tujja oba bamanyi enguudo ezaffe abantu baali bafunye mentality ebyegamba nti oluguudo lulabirwa gavumenti lubeerabira gavumenti yaani naye Ssaabasajja okuvaayo lwe n'atandika okutukubiza n'okutulambika abantu bajjumbidde nnyo enteekateeka eno basimbye nnyo emiti bajjumbidde nnyo okukwasisa abaana empisa ez'obuwangwa nemunye amaanyi era njagala okwebaza bannakyaggwe bonna enteekateeka y'amaanyi nnyo Bulungi Bwansi kati tugenda kusimba emiti egisoba 50 ddala ku mbuga ate nga n'embuga za Ssaabasajja zonna gye ziri ng'omulayo Kyaggwe ez'amako abaami ba Kabaka nabo bali mu nteekateeka eno kola CBS FM y'obujajja Prosi Nalugo Emikono musaza lya Baffe erya Kyaggwe Musaza Mawokota nayo abaayo bategese okusimba emiti olunaku olwalero mu kujagulizaako Kabaka Amatikkira ge. Bannamawokota bajjumbidde okuzimba ebiyitirirwa mu bitundu eby'enjawulo Kabaka gy'agenda okuyita ng'agenda mu ssaza Buddu gamba ng'ensimbe ku nsalo ya Mawokota ne Busiro Nakirebe n'ebitundu ebirala nga bagamba nti kabonero ka kwagala Kabaka waabwe. Munnamawulire w'olukiiko lw'essaza Mawokota Ssaalongo Sozi Ben ategeezezza Kyabbasa nti emiti gy'ebibala bagenda kugisimba simba leero ku mbuga y'essaza Mawokota ebutoloka Mmengo ate olunaku lw'enkya ow'essaza Kayima Gabudyeru Kabonge n'abantu abasaamusaamu bagende mu kukuza emikolo egyo ku mbuga y'essaza nga bo bajja kwota bulira emikolo egyo nga bali ku lutimbe. Twe nga bannamawokota tuyozaayoza nnyo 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 Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri n'atasibwa Mugwe Musota Bemba Chuchu nayogera kinare kaki era ffe abantu b'Emawokota baffe olunaku olwaleero lwagenda okuyita wano ngayolekera essaza ly'e Buddu tusimbye oluguudo lwonna ebitooke okuviira ddala e Nakirebe tutuompigi tutuompambire Kamengo Kayabwe mpaka Mulwera Ebutambala era nayo Bulungi Bwansi akoleddwa bulungi nga yakulembeddwamu omwami w'essaza nga ne magombola ag'enjawulo atambulidde ddala bulungi saba wali bulobosa Siraje Kibuuka agaye nti Bulungi Bwansi akoleddwa miruka ne ku byalo amasaza leero tukedde okukola Bulungi Bwansi ku mbuga etawuni nga tukwataganidde wamu ne ssente z'ewera sesiri ab'emiruka n'abatongole nabo bakozi mu bifo byabwe bye bakulemberamu tuli basanyufu nnyo olwa Ssaabasajja Kabaka okweza emyaka 28 nga alamula Obuganda atukutte bulungi nnyo atukwatidde ddala mu nkwata ey'ekizadde omulimu guno twewaddeyo ne tugukola newankubadde omusana gwaka tugezezaako tusimbyewo emiti ginnansangu esatu ne tusimbawo n'emiti egy'ebibala ebiri twewaddeyo tugenda kugifukirira
newankubadde nga akasana kaka tutazeewo tugisimbe kibeere ekijjukizo nti byasimbwa musana. Musaza Gomba nyini ntebe w'ebibiina by'Abaganda Nkobazambogo Sekai Ahmed Zawya yebazizza nnyo beeno olw'enkulaakulana eyeyongedde mu Buganda n'agamba nti abavubuka bafunye emirimu olw'ekitone nga bano bavudde mu mpaka z'amasaza wamu n'ebirala bingi. Tuso okuyozaayoza kwange eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okutuuka ku Matikkira ag'omulundi ogwa 28 kenga ab'eggomba tufunye nnyo Mumatikkira gani eno muwa Kabaka kukomawo abaana bangi basomedde ku basale za Buganda mu Kabaka ataddewo empira gy'amasaza n'egy'ebika abaana bangi ne beeyongera bagenze n'ebweru akulaakulanyizza Obuganda okutwalira awamu. Ne bannamawulire mu bendobendo ly'e Masaka beeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'enteekateeka ez'enjawulo zazzaabateerawo ezibayambye okukyusa mu mbeera yaabwe emyaka 28 ng'ali ku Nnamulondo eyabajjajjaabe. Bannamawulire bano abatabi b'ekibiina kya Sobuja bakulembeddwamu omwogezi w'ekibiina kino muzzukulu wa Nnakirembeka omuzira mutima omusajji Franka Bwekumbule ne bategeeza nti empologoma ng'eyita mikutu gyayo egy'ebyempuliziganya gamba nga radio kya Bassensajja gy'owuliriza kati ne BBS Telefayina nti giwadde bannamawulire abawerako mu bendobendo ly'e Masaka emirimu era bangi ku bo bafunye tutumu ne baweebwa n'ebifo eby'amaanyi mu bukulembeze. Ayi bene nze musajja w'omuzzukulu wa Nnakirembeka Franka Bwekumbule emyaka 28 ate ng'ogyagikuliza ono mu ssaza ery'ewuddu tulina bitwenyumirizaamu ng'abamawulire mu bendobendo lino omuli empuliziganya gyewatandikawo omuli CBS FM radio yaffe ey'obujajja kosa ne BBS Telefayina eyaffe nga gino emikutu gituwadde emirimu kosa ne ttuwa etutumu okufuuka ab'omugaso mu ggwanga muno ate ayi twongere okwebaza mu nteekateeka zo eyammwe nkerimba abamawulire bangi nnyo mu kiseera kino twenyigidde mu kulima emmwanyi. Amyuko mubaka wa government mu district ya Butambala Salongo Kalema Fred Paxi ne police bakoze ekikwekweto ne bakwata abantu batano ababadde babbe ebikozesebwa mu kuzimba ennyumba z'abasawo b'eggombe. Omusasi waffe Patrick Selugo yalina ebikirawo. RDC Salongo Kalema Fred Paxi wamu ne police ekikwekweto ekyo bakikoze wakati wa saa 8 ne 10 ez'ekiro ne bakwata Lubona omukozi wa company ya Boomark Contractors yapata nibwa okuzimba ennyumba z'abasawo 16 ku dwaliro ly'eggombe gattako n'abavubuka abalala Bana abadde bakola ogw'okusomba ebikozesebwa ne babinoonyeza abaguzi. Abataano abo bonna nga mu kiseera kino bali mu kaduukulu ka poliisi y'ekibiri mu Butambala bakulembeddwamu Sebitosi Jime akulira ebyokuzimba obujjo oba tiles mu kampuni ya Boomark ate abalala kubaddeko n'abaana b'abasawo b'eggombe. RDC Kalema Paxi wamu ne poliisi bakutte ensawo za sementi 9 ezibadde zikukusiddwa ne zikwekebwa awantu era abakwate bonna bakkiriza nti kituufu bulijjo babadde babba sementi n'obujjo bwa tiles ne babifunira akatale okufunamu akasente. RDC agambye tibamaze ebbanga nga balondoola abakozi ba kampuni ya Boomark nti olw'okuba buli kampuni lw'ebadde tikula sementi n'obujjo nga n'abakozi babikwata nga babitunda ekifiirize ennyo abantu abawansi. Tubakutte nga ebikozesebwa sementi tiles n'ebirala nga babibba. Tubadde tulina amawulire era nga tunoonyereza butya bwe babibba kubanga tubadde tulina amawulire okuva mu bantu nga batubuulira nti ebintu ebyo ebitikkibwa ne bigenda ne babibuzaawo. So naffe ne tuula wamu nga security ne tukkaanya engeri gye tujoba obali nyakagere ekiro ky'olwaleero ne tubakwata era twabakutte bali mu kkomera bali mu buduukulu bwa poliisi era poliisi omulimu yatandise dda n'okulaba nti enoonyereza bulungi fayiro etereere bulungi ate batuyambye bakkiriza nti babadde bamubbye era babadde bamubba so ka tulinze tubatwale mu kkooti. Ye omukozi Sebitosi Jime agambi nti buli nsawo ya sementi bulijjo bagitunda shilingi 200,000. Rusty Bess nze Patrick Serugo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku radio ey'obujjajja.